Nze waswa Emmanuel, mbuli mutya mwena je musinzira. Mwebale akadde kemuwa temutuwa ne mubanga mutu subscribing ne mutu gobera no kugana na lifestyle. Njagala ntandikireko ku mukulu Mathew Kanyamunyo. Mathew Kanyamunyo finally omusango gwe gula bikanti guwedde nga Mathew Kanyamunyo asindikiddwa mu nkomyo agenda abereyo emyaka 5 n'omwezi gumu. Yabadde myaka 6 nene bamugirako emyezi 11 giyamala ku limandi. Bino nno bisinzirira wa byavudde ku musango Mathew Kanyamunyo gwe yazza ogw'okutta omukulu akena. We bali ku Lugogo Forest Mall awo ebabegako Mathew Kanyamunyo yakubira akena esasi nga akolobodde ku mmotoka ye. Kanyamunyo ono yakwatibwa ne munne Sylvia Munwangali oluvannyuma ye eyateereddwa n'aggyibwa ku misango naye Kanyamunyo n'agisigalako. Emisango gya Kanyamunyo gino omulamuzi Steven Bubiru owa kkooti enkulu yasinzidde ku bino wammanga ng'agisala. Ekisooka kya byonna yasazeewo amuggyeko omusango gw'okutta omuntu n'amuteekako omusango gw'okutta omuntu mubutali bugenderevu. Ekirala ekyakendeza emisango gya Kanyamunyo gyavudde kukubeera nti ekisooka kya byonna omulamuzi yagambye nti yayitagenderedde yakozesa obusungu obwettumbiizi. Ekyokubiri nti Kanyamunyo yagezaako nnyo okulwanirira obulamu bwa akena nga mazo mukuba ekyasi n'amuddusa ku malwaliro ag'enjawulo asobole okubaako kyakola ki ky'ataasa obulamu bwe. Ekirala nti Kanyamunyo yasobola okugendako mu famire ya akena gye bamuzaala mu mambuka n'atuukayo nakkiriza ne yeetonda ensonga ne bazimalira ebweru ezaali zisookeddwako. Then ekirala nti Mathew Kanyamunyo ye taata ate ye maama mu maka ge at the same time ne famire eri abadde ng'agirabirira. So n'olwekyo ne basalawo bamusibeyo emyaka 5. Naye omulamuzi n'amulekeramu ka space nti wabawulira nga si mumativu n'ensalayo omusango guno asobola okujulira mu kkooti eddako, asobola okwongera okujulira n'asobola okuba nga addamu ate omusango gukozesebwe. Ekyokubiri nti yatawanyiza nnyo omulamuzi, yakkiriza nti ebyalo byaliwo n'akkiriza agende mu kabula muliro ne bamusiba emyaka gye 5 ye mukulu Mathew Kanyamunyo bwatyo bwali. Omusango guno gwazibwa Mathew Kanyamunyo mu biseera byakubira akene ekyasi ekimukubiraawo nga bali ku nsonga za parking naye nga byonna byava ku busungu obwekitegera yabwekitu bwe kiri. So bingi ebyekebejeddwa omuli n'emmundu gye yakozesa nga zaali ziri zi old model obwekitegera ziriko ennaku zino nga nzibu okufuluma essasi okuggyako nga olisted naye ziri zi old model kyangu nnyo okukola ki okuba essasi omuntu. So ebimu ku byo byatunuliddwa n'asobola okuba ng'akola ki asibwa emyaka 5 of which yandibadde asobola okusiba emyaka 2-5 naye bwe beekenenyeza bino ebinjogeddeko ebyo Mathew Kanyamunyo n'aba ng'alekedde. Ono yafaayo nnyo n'atuuka n'okugenda mu mambuka eyo ssebo mu famire akena n'atuuza ab'ekika n'abannyonnyola ebyaliwo okitegeera ne yeetonda ne bamusalira bye bamusalira ente 10 n'ebirala n'okulabirira famire eyo. Naye munnange amateeka go bino tegabimanya ebyekkooti oba okitegeera amateeka tegabimanya ebyo bya mabbali g'ekkooti bamalize ensonga bazikoze nga bwe bazitagaze. Waso Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.